Banne mawulire mwenna mwebale nnyo okutuukirira we mwawulidde akameseji kange buli omu najja ku press conference. Amazinya nze akitaka na JIB amanyikiddwa nga JIBK Fashions, CEO wa JIBK Fashions. Ensonga etuleese olwaleero is about fashion for charity. Fashion for charity abantu we bakiwulira era obukose bakuyamba. Waliwo abamu abakiwulira nti okuyamba kuli mu kuleeta ngoye enkadde, kuli mu kukira. Okuyamba okwaffe kuli mu kusharinga bungo bwaffe, kusharingirako n'abavubuka abalala okubanga nabo beetandikirayo emirimu egyabwe. Fashion for charity egendereddwamu okuyamba okusinga abaana ab'obuwala abali abo abatalina mirimu abasobola okwetandikirawo emirimu egyabwe naye nga talina busobozi. Fashion for charity egendereddwamu nti omuntu anaagijjamu n'agula tiketi oba n'agula emmeezi oba n'abaako support gy'aleese ti agenda ba tuyambyeko okwongera okufuna equipments oba ebikozesebwa bye twagala okubanga tusobola okuyamba ennamba ennene. Right now ekintu ekyo twakitandikako dda, however much tekibadde nnyo mu mawulire, naye mbadde yeera nga nyamba abaana nga bagenda, naye natuuse ekiseera nga ennamba nnene ejja gye ndi. JIB tuyambiko, JIB tuyambiko. Oli najja nga weyabaya aze ayina ne sente ne mubageininga sente nti weziti ne weziti n'akuwaako kuota oba halfway n'atadda, however much nga akyagala naye sente nezikola ki, nezimulemesa. So nevaayo ne fashion for charity. Fashion for charity etoffaali lyogenda okuteekako tigenda kunyamba ofuna big space wensobola okuyigiriza abaana abo, okuyigiriza ennamba ewera. Egenda kunyamba ofuna machines, unless oli nga alina mashini agamba JIB kakweyo mashini 10, JIB kakweyo material waste, ebyo bye twagala. Tetuli nnyo mu ngoye enkadde baganda bangi, tetuli mu byako bya ebyaffe, tuli kukukwasizaako kusharinga obwongo kukendeeza ku unemployment mu Uganda weba maisha swagimalawo naye tugezaako okugikendeeza. So kulo lunaku ngenda kuba mbalagako ku baana abamu enjigirizaako, ngenda ba mbalagako ku bintu ebimu bye tukola. Fashion for charity however much eri mu charity show naye ate eriko ne red carpet, tugenda banga tunyumirwa ate nga bwe tuli mulimu ebyokuyiga ate nga bwe tuyambako ku bantu abamu. Tulinako red carpet omuntu atobeereyo n'ogamba ogenda kujjawuza ino nnoonya ekiwero ekiyita ku red carpet. Tulinako entertainment okuva mu bayimbi ab'enjawulo abamperekeddeko mu jambala kuolwo olunaku era bangi. Tulinako okuyolesa emisono egy'enjawulo okutandikira mu culture yaffe ey'Abaganda, culture ya Busoga, culture buli culture ya Uganda tugikoonyeeko okulaba nti tutumbula ekintu kyaffe, tutumbula ekintu kyaffe ekya Uganda ne culture ya Fatlaji. So nga kulonaku mbasaba mwenna abalabi abali olaba mujje mutuwagire okuyingira mitwalo 3, mitwalo 5, emmeeza mitwalo 5, ate ngera ngenda bawayo omukisa abazadde abanaasooka njabawaayo abazadde 3, njabawaayo okubayigiriza abaana ku bwereere kwolwo lunaku abanaasooka. So we mujja ne mu bookinga mbangu mujje nja kuba mbaako kye mbakolera. So kanyongere maaso n'okwebaza basiponsa baffe kusookera yanjawulo omwe kituufu era yanjawulo ddala ddala nnyo. Nga weyaba tusazeewo okubalaga nti buli muntu mu sayizi ye, mu haiti ye, mu bunene bwe asobola okunyuma. Kitegeera tugenda bayolesa engoye okuva ku sayizi ento okutuukira ddala ddala ku myaka egisembayo. Ekira tukoze production ezo bbanga tebangawo wano mu Uganda. Nga weyaba twetegese ekimala okubalaga ebintu byaffe bye tugolaba ti twatunulidde nnyo nti abantu abasinga fashion shows ezibaddewo bakopanya ate abazungu, ate ng'ensi eyaffe ya Africa olina ofuna taachi eyo ey'ekifirika n'okola ki, olina ofuna taachi eyo ey'ekifirika n'osobola okujagazisa Africa n'okusookera ddala okujagala. So tetutunulidde nnyo ekintu ekyaffe naffe okukiguza abaki abazungu. Ekirala sebo kibuuzo ekyo nyizo ba nakyogeddeko dda nti ekisooka abaana abasinga bayigiriza, ate ekirala tusooka okukolako ffenna. Wabula atuuka ekiseera nayagala okola ki,
okwetongola era akulachi omukiriza nakulachi nagenda kubanga abayi nacha mutwe anabwa agamba okuteeka ekyalaani wali ku kabalaza atandika okukola mukama wange esebo atinzeeko abamu naye nga omanyi abantu balabika baba engaged n'ebintu bingi sisobola okubasalira musango nti baganye buganye naye kasite kirungi nze nabakoonako nenkibagazisa so naye bapromising okubeerawo kodupolo lunaku inshaallah katulinde tomanya wabula lunaku lumu kyetuuke amanya lunaku ekoma bakufifitera bwe mutabaamu era owuwo kalas naye nga era bebe mwani okay, kubaliko ani kwe tuba tusuubira nti agenda tuwa ku masanyu kubatwalabako ne Bobby waikibenda agenda beerawo mukama wange chosen blood agenda beerawo kaba kajja beerawo n'abalala tuli obufunda bwakadde ebisigate nja bikubuuza ku olwo edios media wange atisiteyo gikola itoktime netunuulira abantu abo abaliko bonna that's why abasinga nga mubuuza Pastor Jessica Kayanja Jakacha. Neze na mali banga nga nkona chi. Mwete gerizi nyamba lai. Natono ni labantu wano. Ayamba dacha. Ayamba lidewa. Mwetegele. Nti. Natono ni labantu wano. Ayamba dacha. Ayamba lidewa. Kuba watono ni labantu wabaliko. Kuba wabasinga buli mu media. Kusorumba labacha. Gezo chairo mwana ku aku vidi oba aku sports day romlaba yambale bintu ya sports day nomlaba chagenzo kuzika romlaba ayamba de chitwe chulachi echijao so sagwa bugwita a kateke kono no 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 chisemo nende sebo na kwa research mana yesemo I think cheche chintu chensingo kuita mu oba the challenges sensingo kufuna those every week oba every month tebuku wako nga tewali mamugola ze wange jibu bako debi kwenye bibiti jibu bandi support yeza jibu chino na yela makwasa gaya yetu kolasi yetu chimala ya okay wewe ni nyesa vili gwewe nanga wandye taze okwato mukologo nga okwanjula embaga amazali wa baby shower kuhinjira nebirala bingi nkwanjula Glosh TV bakafulubo kuba ebifana nyino kwata video eranga wandye taze okulanga wamu ne Glosh TV kuba ku namba esimu eno noti musanvu tano noti asatu muemu abiri chinana musatu tweyunire oleme kwejusa.